Singa loya waffe omubwati mali mabirizi emisango gyeyali awaaba nga ddala mu butuufu obwenkanya bwe buli nga gitunulwamu ewatali kubikkirira oboolyawo twandibadde tumutendereza nnyo ku misango egimu si ku misango gyonna naye jjukira nti era emisango giba misango nti kyetwagala tugambe nti waliwo abatazza misango emisango giba misango naye egimu ku misango gy'awaaba egimu ku egyo mwe muli n'ogw'okuwaaba ng'awaabira sipiika Anita Among ayagala munnange atunulwemu mu by'obugagga by'alina nti ssente ddala zaafunye mu kiseera kye yawadde obulungi okuviira ddala ndowooza 2017 awo oba paka 2023 awo egamba n'ebyobugagga byalina oba byakoze mu kaseera ako byaguze byazimbye ddala ddala sente ezo ayinza kuba nga yazijjawa kaakati muganda wange ng'ensonga eno erina okuba nga etunulwamu twagala kulaba ku nsonga ya money laundering era nga muganda wange looya Mabirizi ensonga eyo yagitwalako mu kkooti n'esooka neegobwa neegobwa kakati munnange bwetyo Mabirizi mukulwana ennyo yasobodde okubeera nga munnange amatiza kkooti enkulu era abano munnange ne baddamu omulamuzi n'alagira nti okunoonyereza kuddemu ku nsonga ya Anita Among n'omusimbi muganda wange omungi oguyise mu ngalo ze okusobola okwekolera ebyobugagga bye byonna nga bwe ŋŋenda okubeera nga mbikubuulira wano ku Uganda at large ntera okubagamba nti okuwangaala twetaaga okwefaako tusobole okubeera nga tuwangaala obulamu bubeerewo tusobole okubeera nga tulaba ku binene naye munnange akulira High Court and Corruption Division omulamuzi Lawrence Gitudu ono awadde okuwabula eri Chief Magistrate okubeera nti no munnange ata oba agenda mu maaso n'okubeera nti awuliriza ensonga ya looya Male Mabirizi nga complainant ono nga akyuzinga Speaker Anita Among olw'okubeera nti munnange talaga nsibuko ya ssente omusimbi omuyitirivu gwakozesezza mu kaseera akatono okubeera nga agula byagula obanga azimba ebyobugagga byalina kati Mabirizi munnange ayagala byonna babitunulemu Anita Among ono ssente ezo zonna abadde nga azijjawa kale omulamuzi bw'atyo munnange n'alagira High Court and Corruption Division Judge Lawrence Gitudu bw'atyo bw'alagidde nti ensongedde ku mmeeza muganda wange era kino kirina okukolebwa mu myezi esatu banaaba tebagize katusuubire tebagenda ati gavumenti kugweddiza nti katukugujjeko katuguddukanya omusango anti bwebatera okubeera nga bakola bawenna alina ebirwadde ebikuluma oba olina omulwadde omusawo gyali ebyekukumye muganda wange abasobodde okumutuukako bye basobola abatono naye nga gyali muganda wange ali eyo yeekukumye naye ng'eddagala alirina ate era musawo mukugu ddala naye lwakuba nti munnange embeera eriwo tebasobozesa kubeera nga mumanya abantu ng'abo abasobola okubajjanjaba endwadde enzibu ennyo ekibumba omutima amawuggwe ensigo n'ebirwadde ebirala bingi nnyo pressure cancer n'ebirala kakati musobola okubeera nga munnange mumukubirako singa muba muze wano ku Uganda at large enamba zaffe bwe ziri awo emu esembyeyo 15 endala esembyeyo 73 ne munsaba ennamba asobola okugibawa ne mugendayo ke kennyininyini ne mumusanga n'abanyonyola ali eyo nawe kennyini bw'otuukayo kakaseera nti mutuufu omusajja yeekukuma amagezi gamuviirako ebizibu kyewuunyisa kaakati munnange
anti buli kimu kya kulemera ko wana Uganda kati munnange omulamuzi okulagira bino byonna byonna kiddiridde Mabirizi okujulira apiro yakoleddwa Mabirizi oluvannyuma lwa Chief Magistrate's Court okubiranga bagoba omusango guyali munnange awabye era nga gwayagala muganda wange batunulemu alina okwewezaako si mulala Yebukedia Umadi MP era nga Speaker of Parliament Anita Among zali na kuzomezeka 15/2/2023 bwatu na submitting ayo ebaluwa eri Chief Magistrate wa Anti-Corruption Court era wano nga agamba nti omukyalo ono Anita Among alina ebyobugagga bingi nnyo byafunye nga ayita mu kuwutanya ssente z'omiwoomusolo era nga ayagala bamutunulemu okuviira ddala mu mwaka 2016 paka mwaka 2023 agamba nti ebyobugagga byalina muganda wange bya ssente nnyingi nnyo zatasobola kubeera nga yakola okusinziira ku ssente zaafuna nga Speaker wa Parliament n'ewalala gy'abadde oba zifuna mu makubo amatuufu era wano ng'anokolayo ebyobugagga byalina amaka galina gali kwoleka walipo Macnon Road na Kaseru gamanyi nnyo gali mu buwumbi na buwumbi wano mu Kampala Central Division era ono alina ennyumba eringa olubiri mu Ministers Village wali entinda nakawa division alina hotel eyitibwa Sky Hotel International eno three star hotel echa dondo plot 1423 ntinda nga wakuruguru linalia muganda wangawo uchama kuchami eyo jeri kakati era agamba mtu ono bwatu alina makafe nagwe twalaba agatwe wonyesa olubiri lulamba kuchale kitibwa erere Kamtul sub county Bukedia district amakamwe ndamwagalaba alina Toyota Land Cruiser V8 nga eri ku registration number UBJ 005U alina Mercedes Benz alina emotoka za Mercedes Benz zino ziri bili nambirira ziri satu si bili ziri satu zino no zirike namba ezubwa nanyini iranga zino muganda wange emu namba puti yayo eri AAA 1 chitegeza Anita Among 1 nendala AAA 2 Anita Among 2 kati olukuliko ne Range Rover ndala iranga eriko AAA 3 Anita Among 3 kuna kukuli ya magugu jiaga bila magugu wa mukaza kuwai mtu kangiriko kakati ya umuja we anti alagamani kakati mnagi mwasangu no Mabirizi bwatu nga asaba ndikote ino kubira ngeita speaker Anita Among okujja muganda wange okwewezaako era achajingibwe awozesebwe oruku utanya sente zomu wa musoro yabuvuddeko omachango no gwari gisaringibwa namba 8/9/2023 naye oluvannyuma gwagobwa mu ngeri y'okubeera nti nno waliwo okuwudisibwa bago mistakeninga kwegamba nti mu kifo kya namba 8/9/2023 ndi munnange baasomamu musango mulala oguli 004/2024 munnanga amaanyi ge bayita influence ejaffe ejo fayiro ziba zezo muganda wange ne bw'okola otya fayiro mulamuzi yeyo tewali yadde naye ya Anita Among tulu baleeta ndala maachi nga 7/2024 Chief Magistrate bwatu munnange yagoba omusango era nga agamba nti munnange kisooka
mbo ya nisha nabu yinzoba ilati wali wa evidence ya madam kukubira ntino asomila anta mungu msango te wali wa evidence ya madam kakati babilizi nga mannange normative obunje nyo naduka na agende di high court gagamba nti omulamuzi bwatyo yahubisibwa omusango yasomamu gwa namba ndala nnyo era bwatyo omusango ndagutwala mu kkooti enkulu okubeera nga gubeera assessed okusingawo kakati olwo munnange n'asaba high court okubeera nga eovertaninga okusalawo okw'omulamuzi eyasooka era maganda wange ne bamukkiriza nti okay kale kati munnange Tuesday naku lwakubiri omulamuzi Kitutu naawe ensala ye n'agamba nti ekituufu omulamuzi tamanyi lwaki ati yali asoma mu fayiro ndala ate ngende eri yali 89 eno gye yali asoma yali 004 eri yali 89 223 kati gye yali asoma yali 004 224 himu kama Katonda kakati onnange ebyo byebyo era n'agamba nti mabirizi nga ye complainant ate tekimukwata kukubeera nti ayina okuleeta obujulizi kusobola okumugambe nti waliwo sufficient evidence nedda yawaabye ekitegeeza nti okunoonyereza kulina okugenda mu maaso awaabye ekitegeeza okunoonyereza kulina okugenda mu maaso nti awo wenyini nyini tosobola kubeera ng'osalira waawo tewali bujulizi tewali ki ne babiggalawo mu ngeri naye mugimanyi engeri kubanga bali system mwe bali mwennyini nyini kubanga bo bali bagamba nti era mu kuwaaba kwe ng'alina okubanga n'obujulizi abwataakinze kuli omulamuzi n'agamba nedda muganda wange ekyo tekiri wansi wa Magistrates Court Act nedda tekiriimu abigaanye awo nno muganda wange nekirabika nga tulabika twagala tumanyi ebyobugaga bino kuddwayo mubiwulidde bulungi nnyo era emyaka bagituwali twagala just awo makkati awo atunyonnyole 216223 ebyo ebyobugaga byonna byonna yabijjawa naye nga bye nkugambye ebintandise nga nkunyonnyola nti kyalibadde kirungi nnyo singa ddala tewali kuvuvuba wano e Uganda oba tewali kulimba kubanga biri byali Bungereza ne babyegaana kitalinaayo mayumba talinaayo ki ne babyegaana kakati wano e Uganda biibyo tewali kwegaana emmotoka tuzimanyi amayumba tugamanyi ne ssente engege zigenzamu ku akawunti z'abantu nga batugamba nti naba agenda kukola mirimu gy'obwa sipiika nazo engeri ezo twazifuna n'abantu kwezayitira ku akawunti nazo byonna weebiri naye muganda wange anita amongo ajja kugamba nti zirina backing ya Gen 7 temulina kyakunkula ne Gen 7 abagamba oyo abali b'ebisiyaga be bamuli obubi talina buzibu ye ssente zammwe za gavumenti okutambula okuteeka omutono gamukama katonda tufudde